Munnamawulire owa NBS Television amanyiddwa nga Simon Kaggwa Njala kyaddaaki avuddeyo n'ayogera ku nsonga y'okuba nti omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'abanga a exposinga buli muze ogwa Headmaster owessomero erimanyiddwa nga St. Mary's College Kisubi. Era nga story yonagikuwaddeko olunaku olw'eggulo Headmaster oyo byazze akola omwana omulemesa okwesimbawo ne bye bamupanga omuteramu enjaga mu bintu bye okusobola okuba nga bamu exposinga. Bobi Wine yayogedde ebintu bingi na exposinga engeri government ya NRM gyeyingiza politics ate mu masomero g'abaana nga bano. Era mu mbeera eyo Headmaster oyo baamwambudde nnyo nga bw'okiwulira mu masekati g'enkuyanja g'enkuyanja z'abazadde. Kati omu omukulu amanyiddwa nga Simon Kaggwa Njala munnamawulire yavuddeyo n'agamba nti omukulu Bobi Wine era comrade munne yavuddeyo n'agamba nti engeri gye yalabisizzaamu Headmaster oyo kyabadde tekyetaagisa olw'ensonga nti waliwo waliwo forums ez'enjawulo we batera omumiitinga naddala aba OBs ne ba OGs abeeri essomero erimanyiddwa nga SMAC oba oluusi ne forums ez'enjawulo omubeera oluusi abantu abajja ewamu naddala nga balina abaana kwaga amasomero nga si meeting za ssomero naye nga ebifo oluusi abazadde bamiitinga abalina abaana kwaga amasomero ne babaako ebintu bye begeyageyamu. Era omukulu ono Simon Kaggwa Njala yavuddeyo n'agamba nti waliwo kye bayita simakoba. Simakoba ng'era ekyo kibiina kigezaako okuba nga kigatta abantu bonna oba abantu bonna abali related kweri essomero lya SMAC. Era navaayo n'agamba nti Bobi Wine yandirinze meeting ez'ekyo ekibiina n'asobola okuba nga ayogera ensonga z'ezo zonna ezaali ku mwana we amanyiddwa nga Solomon Kampala okusinga okuzoogera naddala mu bazadde nkuyanja y'abazadde. Naye ate Simon Kaggwa Njala oluvannyuma lw'okwogera bino mwattu ate yabadde nga akubye ejjinja mu njuki olw'ensonga nti bantu bangi bavuddeyo ne bamutabukira ne batandika omunnyonnyola ne bamugamba nti ebyo byokola byayogera byonna tebiina makulu. Ani yanditegedde nti omwana ayita mu mbeera etyo singa Bobi Wine teyaba exposinze bw'atyo? N'agamba nti omwana oyo bazze bamunyigiriza ebbanga eriwerako naddala omukulu amanyiddwa nga Patrick Anyomozi yayogedde bino ti omwana oyo bazze bamunyigiriza ebbanga eriwerako ng'ate essomero erimunyigiriza ne batuuka n'okumuteeka mu mawulire nga bwe bamukutte n'enjaga naye nga amazima amatuufu galiwa. Lwaki bo tebasobola tuula na mwana oyo ne bekeneenya ne bagamba ebyaddala enjaga yabaddemu oba nedda? Ekitegeero singa obiteeka mu mawulire kati ye omulabisa mu bazadde n'ensi yonna omufuula topic oyo Headmaster ye Simon Kaggwa Njala ye kyalabanga ekibi n'atafa kuki kiyinza tuuka ku mwana byonna bye bazze bamukola omwana amanyiddwa nga Solomon Kampala. So ebintu byabadde bingi era Simon Kaggwa Njala alabika mwatu yonna gyali yejjusa lwaki ate yazzeemu n'ayogera ebintu weebityo oluvannyuma lw'okuba nti ate government ya NRM yatandise ate okuyingiza politics mu masomero naddala mu baana abaana bateekako embeera naddala abaana abalina saidi ey'enjawulo etasapootinga gavumenti nga omwana wa Bobi Wine amanyiddwa nga Solomon Kampala. So webityo webikyali essaawa zino mawulire gakyatambulira ddala ag'okuba nti ono director buli omu anoonya wa gyali ono HMWL essomero olw'ensonga nti Bobi Wine ebintu bino ebyafuluma yasirika bwe munagamba Bobi Wine tayogedde ku nsonga zino yasirikira ddala. Naye mwattu olunaku olw'ejjo ebigambo ebyayogedde buli omu yakutte ku mutwe n'agamba kyonna ekigenda maaso mu ggwanga lyetaaga kusabira. PROJOURN Media, liking, commenting, era subscribing.